kati posha mukazi wattu kaadi ene eyebisiya ebisiike jabadde ino zanya mukaseera kano kuba kugirako benefits ziriwa kakati tosobola togenda bugenzi nokakalukana nga Abe bana bakyalina amaanyi yati Abe nemba nzaga ba visa Abe namala gira ku kadi ya erogeti bicho mukubolo abu yakaluba bulwamu wakaluba bagamba nyo tayari kati kaposha kakazi katubambi that is if Rita Kagwa byawandise bituufu obane bali mukola strategy nayo aite una wow I don't know but chona chanakozesa okufuna empapula achikozese nze simu inako buzibu achikozese wane Uganda ngoli mwana wabo so achikozesa alize wano nchasobola okupatana okupambana nawe binagana nga nange kadi je nina yeyo nga ngina mpa iris ngina ku politics asayira mu yebyo ofuzagala kunzita abasajjamba kubanyo ati ngendo kuvano nga nkoze videos obusagwa kumbe ndi Kenya ne bajeno otuke Kenya ne obuza kuitongo amaze emyaka 7 sije bajja Dr. Kanokiza besije Kenya sajja bakambwe bano ne bwo bakujjayo kati onajja mu transition mukambwe akunona abantu bakambwe balinga balamuzi Posha oluvanyuma lw'okugenda London okusinzira ku Rita Kagwa ne Frank Ntambi kyabadde reactingako inti musiyazi yawaddeyo empapula ze ng'ategeeza okusinzira ku Rita Kagwa ng'ategeeza authority oba immigration ya UK inti bannange okusinzira ku Rita Kagwa kankusomere bulungi nnyo bye yawandiise bino bya Rita Kagwa. Yagambye Ugandan TikToker Posha 256 is currently stuck in London. Ntine ya Posha 256 TikToker mu ggwanga lya Uganda asilanidde mu London as she pleads to UK immigration authorities ng'ali mu kwegayirira aba UK bakwasaganya ensonga z'abantu abayingira n'okufuluma eggwanga authorities to accept her asylum documents, saying she is a lesbian and that if deported back to Kampala, she might face prison and rejection in her family. Ntinere empapula ziyawaddeyo okusinzira mu yabategeeza munera ye musiyazi nti wana wakomezebwa wano mu ggwanga lya Uganda ensi ye eyinza omusibe okusinzira nti wano mu ggwanga lya Uganda tukiriza basiyazi na sina kindi family okumwegaana kati asaba buyambi. Frank Ntambi agambye okiba kimuyiseewo